atandika mpola, abamuwagira mu kusimbula abeera na zero, naye abafubutuka mu kutandika okugenda okulaba rawundi y'okuna nga batandise okuyiika endusu. Ne baali bamwana atannatambula najja ayogera, beebo oba owulire abatuumibwa erya kitaakule. Kale ne Sebbaale, baganda bange abazze bandaba, ebizibu mu emisa okutuuka wendi bibadde nkumu. Kati abaali banseka kibagwanidde okwekuba endobo, kuba enseko zammwe ekyenvungodde ez'abafabbule. Ffe tuli bawanguza, n'atweŋŋanga ajja kugwa mu njuki. Era tutambuza talanta, twakoowa ebintu by'entalo. Kati abafubutuka bannindirira okujja mbayise. Njagala mbalage nti ow'amaanyi atandika mpola. Wetereze kale kale kale. Ah, pere pere. Nze okuva lwe nasiibula abeewanteeta okujja mu kibuga, enkoza nga bwe nsobola okulaba nga ntayiza ennusu, naye ekigambo siringi okugiteeka munda mu nsawo eno oginywerezaamu ekintu ekyo kizibu okufuna. Abantu bafuna ssente n'olowooza nti ali bulungi, so nga afuna mpewo tezinywerera munda mu nsawo. N'olabayo atetenkanyanga n'obusente afuna bwa munyoto, kyokka n'abufisanga n'okuzimba n'ajja azimba. Kale omuntu eyafuna ssente nga teyabba n'akola nkole, munnange omuvangako oyo gy'aba ayise wabeera wawanvu. Bameka bamenya banka, oli n'anyaga ensawo ensimbi, kyokka n'awunzika nga ate mwavu ddala lunkupe. Olutalo lw'okunyweza siringisi mu ngalo ddadi ndugeza ku lwa Sadamu n'Amerika, abaana ba ssebo. Kale nno weesunangako oba onywedde eccupa ya bbiya, n'abantu b'omu maka go tebadaaga kigambo mmere. Olutalo lw'okuteeka siringisi munda mu nsawo, omuntu eyalulwana n'aluwangula abeera wankizo. Bambi wesunangako oba olidde ekifi ky'enkoko, n'abantu b'omu maka go tebadaaga kigambo mmere. Olutalo lw'okuteeka siringisi munda mu nsawo, omuntu eyalulwana n'aluwangula abeera wankizo. Kale nawe wesunangako oba onywedde eccupa ya bbiya, n'abantu b'omu maka go tebadaaga kigambo mmere. Olutalo lw'okuteeka siringisi munda mu nsawo, omuntu eyalulwana n'aluwangula abeera wankizo. Bambi wesunangako oba olidde ekifi ky'enkoko, n'abantu b'omu maka go tebadaaga kigambo mmere. Olutalo lw'okuteeka siringisi munda mu nsawo, omuntu eyalulwana n'aluwangula abeera wankizo. Sente tefunika, ogifuna weyagalangako. Dunia si nyangu. Kale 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 kale. Ah. Bwe nali nkyali muto nze nayinanga endowooza ensiru. Ah. Bwe nali nkyali muto nze nayinanga endowooza ensiru, era nga n'obugagga mbulabanga obwangu okufuna. Omanyi twazinganga obumotoka okuva mu mpagi. Eh, nga nfuna nkoba ne neekolera gye mba njagala. Kale bwe nakanyolanga n'okuvuuma nejja nvuuma, ng'olwo mpera kimu nti bwe ndikula nga ngula fuso. N'olumu twalwananga ne baana bannaffe olw'amayumba, nga twasooka ennungi bw'olikula mbu gy'olizimba. Mwattu ebirowoozo ebyo abaabiina nga tuli nkumu, naye abasobodde okubituukiriza obalaba munyoto. Olutalo lw'okunyweza siringisi mu ngalo ddadi ndogoza ku lwa Sadamu n'Amereka, abaana ba ssebo. Kale nno weesunangako oba onywedde eccupa ya bbiya, n'abantu b'omu maka go tebadaaga kigambo mmere. Olutalo lw'okuteeka siringisi munda mu nsawo, omuntu eyalulwana n'aluwangula abeera wankizo. Bambi weesunangako oba olidde ekifi ky'enkoko, n'abantu b'omu maka go tebadaaga kigambo mmere. Olutalo lw'okuteeka siringisi munda mu nsawo, omuntu eyalulwana n'aluwangula abeera wankizo. Sente tefunika, ogifuna weyagalangako. Dunia si nyangu. Omuntu okufuna sente bantegeka eva eri Mukama. Kale ne lwezigenda olabye awo ng'oli lunkupe. Munnange, tebakulimbanga nti obugagga gabeera magezi, tyoba abeera basawo bano ab'ekinnansi abatulimba. Nze nkukulumira abasawo abandiira eggana ly'embuzi nga munsuubiza obugagga, Omukama yaba basasula. Ayi Katonda ow'obuyinza, nfukamidde gwe wantonda, kusaba onzijukire mbonyebonye nnyo nze Sebbaale. Enkusaba ompe emaali abantu bange babeere bulungi, ompe n'amaanyi aganaawangulanga abannumbye. Nsabira ne bannange be tulwanye entalo n'entalo, otuwe ekitangaala tulengere nga gye tugenda. Lumba bwesunangako bwoba onywedde eccupa ya bbiya, abantu b'omu maka go tebadaaga kigambo mmere. Olutalo lw'okuteeka siringise muda mu nsawo, omuntu eyalwana n'aluwangula abeera wa nkizo. Bambi wesunangako bwoba olidde ekifi ky'enkoko, n'abantu b'omu maka go tebadaaga kigambo mmere. Olutalo lw'okuteeka siringisi munda mu nsawo, omuntu eyalwana n'aluwangula abeera wa nkizo. Tugende mu maaso, tugende mu maaso. Ah, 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 ah. Mwana muwala agenda nyini kabina, walisibeemu ekigere nenkutuma tukone bannange. Maama nyini kabina, wansibyemu ekigere nenkutuma ogenda mu sawuli sabufulireyo nange kyenjagala mulawo gwenkutuma nesafuliya ndi muwulu sinnawasa mukazi buli gwensaba laavu tanjagala so siri bubi mu byensimbi naye ndowooza kinnemesa nenkibulwa mu mazima omuvubuka nga nze nekwata manda ate ne woteeri zankooya nga bye bampanze tebiwooma bwe nalaba nkooye nesalirawo okwegoyera akawunga kange nkagoya nnyo okukira n'abakazi nanyini kabina tonyooma nkwata omulawo nomumatira kutamya n'ettooke lye muwaana kyenva nkusaba onnyanguyiza byenkutumye nkagoye ng'obudde bukyali bambikkiriza. Kale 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 kale. Wakitondekera ddembe ebyo n'obituma abalala kyennyo kyompise kwegamba wabula sedduma ojerega wasenga ku kkubo mbadde tubabe mwenkanye ebizibu mwe mulemya n'abaana okusoma nga mbakaluubiriza omwana asomera emmengo gwatya n'omutuma embulago kati nze gw'otuma emirawo bangobye ku ssomero babanja fiizi ezisoma ngenda waddali ekirimya nze ndeka tonnemesa emisomo njagala okukola ebigezo yolwo wesiita amazima taata wakibagamba tafunayo omulala gw'otuma emirawo nze ekima efiizi ekirimya munnange ononsonyiwa nganye lwa budde. Oh, maama olimba. Sikulimba neyuna muzeeye katera okukeera munnange ononsonyiwa nganye lwa budde. Mwana muwala wabula olimba. Sikulimba neyuna muzeeye katera okukeera. Kabuuse kabuuse kabuuse. Mwana muwala maama nyini kabina sonyiwa obwedda nkuyita bbali. Mwana muwala maama nyini kabina sonyiwa obwedda nkuyita bbali obadde omulawo gwe ŋŋamba yenze sebbaale ate akasefuliya yegwe gwenjagala kusaba tukole omukwano. Omwana muwala kkiriza munnange togaana oli mulungi nnyo osukulumya nnyo mbawala bendabize mu nsi. Katonda yakola yakumalirako amaanyi n'amagezi gonna. Wabeerawo omuwala Katonda gwe yawa face n'amuseera wansi, omulala ajja n'amuwa akabina n'amubijjisa face n'abanga kigoonya nga bwasanyuka n'amwenya akukalya n'amaziga. Abo baagala ttumbi akutega n'akutomeza era babukeera emisana ng'amala n'akutama naye gwe tolina sizanyo oli abaakulabya emisana n'ekireera yeggwe. Kati ebyemisomo by'ogamba ensaba otugatte babiri okusoma tokukoowa oseeko nange sebbaale nga buva ku misomo gyo wano oyitirewo nange nenkusomesa njakuwanga n'ensimbi olyoka onyumirwa okuyiga okw'essomero lyange. Awo olabye otya? Eh, who is calling me? Who is calling me? Olindako. Okay, hello. Eh, bwana Sentongo, eh, eh, Vincent, eh, eh, nkuwulira bambi, nkuwulira bwana eh, nkuwulira bwana Sentongo, eh, eh, Nkufuna bulungi bambi. Naye ngumiikiriza akaki akanyingidde mu mpale. Waliwo akantu akanyingidde mu mpale nga sitegedde. Nfudde bannange akantu. Kanyingiddemu nga banne omwana gwagenda gamba nalwala biki? Ennoonya kano iri kuno kuswala kwenye. Kayingiddemu nga site luno oluswala baluyita swali ki? Ennoonya kanoonya nfudde ba kaki akanyingi mwana. Sale ntera bambi ekibadde kinfumita kisumuluzo kya fuso ekya fuso yange empya gye naakagula ekyo ekibadde kinfumita bambi nenkadde nkyagi nenkadde nkyagiyina yatutte emmwanyi e Kampala ekyene empya kyekibadde kinfumita naye bale kunsabira tekinubudde emponya esunubuse bale kunsigal assist me, keep it for the time being, keep it, keep it for the time being, yes. Hello, nkufuna bwana sente. Akamessage nkafunye naye nakuwola obukadde 5 omperezaako 3 obubiri bwa ddi? Nedda bwali 5 jjukira bwana sente. Bwali 5 sooka ne kola kola bwoti nfunye obuzibu nina omugenyi njagala sente. Tugenda kuzirya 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 omusajja abadde ki Luganda lwatamanyi kuzirya, we are going to eat it. Kati kola bwoti wakiri mperezaako akakadde wakiri sina kyakukola wakiri 50,000 tugalye noono wano kati 50 nga muwe nga twawukana ayagala gula simu ya touch ayagala genda ku TikTok ayagala genda ku TikTok eddakiika mmeka ninze message nerekera okuzanyisa ensimbi z'abantu bwana Ssentongo. Hopeless. Bw'oba sebbaalo njagala kusaba oŋŋomba omuzimba bw'ofunisa olubuto mba ntya oyinza okunsuulirira ne ŋŋenda nsanga obuzibu ng'ofunye n'abawala abalala nkusaba onkolera akantu akanannyamba okuguma wandiika nti toli nkyawa njagala ne sayini ebiiko ekyo kitone nnyo leeta ne ngikola endagaano gy'oyagala abange ngikole endagaano gy'agambye mbuuza ngikole endagaano gya Ndowooza nkimaze kati tugende tweyagale abange nkimaze kati tugende Bannange tansanyusa omusajja ono akoze sayini yeeyamye nti talisuula. Bannange tansanyusa omusajja ono akoze sayini yeeyamye nti talisuula. Wabula sebbaalo njagala kati nzudde amazima oli wa ddembe okunywegerako senna kati ndiwo tugende omuliro omwenge n'enkoko njoya eyo bwe tunaavaayo leero sidda ku ssomero abo bandaba olw'enkya kasita naawe osomesa. Nange nsiimye ggwe kaŋŋuma ntwale Walalala maamulimba sikulimba ekewatapulira kikubanja okusinga nze nkwanyeko nkwanyeko ŋŋuma ntwale walalala maamulimba sikulimba ekewatapulira kikubanja okusinga nze mwababalera abaana b'obuwala muli ku tabu emisege ab'obuwala muli ku tabu batono abagenda n'atuukiriza ekituufu ky'osasuliranga abasinga obungi bo tebasoma beddira mu balenzi baabwe n'otwala ssente n'osasula muwala wabeere n'amagezi laba ye bwakuwemula nadda n'olubuto katono nannyini kabina nindidde eri nti nayagala mbu mwenge kaakati yakuyigira wa naawe kyebuuze mwoyo nze ŋŋenda mwagalako omulundi kagube gumu kuba nkizudde tategeera. Abawala muli basiru, mwenonera future ne muyenda. Ebiwala muli bannange. Abawala muli basiru, mwenonera future ne muyenda. Obwo obulenzi obubalimba bakakasa tebubayamba. Gwe gumubeere ku misomo gyo, oluvannyuma olifuna kyoyagala. Kagende nsomesa kinnammwe, ndaba kyansabye nti nno okyagala mbu mwenge. Mwami Ssembaale, okola kyeyo, nze nkulinze. Wabala mwamulimba. Sikulimba, ekiwata kuliba kikubanja. Okusinga nze. Munange.